abantu baffe bonna naddala baganda baffe Abasiraamu nti ebintu ebyo ngambo. Director w'ekitongole kya KCC Jennifer Musisi Semakula yeegaanye eby'ebbaluwa yafulumiziddwa ku nkomerero ya ssabbiiti ewedde eyabaddemu ebigambo ebirinnyirira eddembe ly'Abasiraamu omuli n'okubakugira okwaziina. KCC teweerangako, tewandiikanga bbaluwa ewera obeegaana bantu kusaala oba kwaziina. Naye ng'ebintu by'ekibuga bimanyi obeeramu abeenoonyeza ebyabwe bangi. Ategeezezza nti naye ebbaluwa yagyewuunyizza nnyo nti kubanga bonga aba KCC tebalina tteeka likugira ddiini yonna kukutendereza. Wabula Musisi atangaziza nti gye buvuddeko ng'ekitongole bawandiikira enzikiriza zonna ebbaluwa ezibayita okubannyonnyola ku kaweefube w'okutereeza ekibuga okulaba nga temuli bintu byonna birekaana ebimalako abantu emirembe era nga mu kino tebasosola mu ddiini yonna. Tetuwandiika ebbaluwa eyo nga tuyita Executive Secretary wa Uganda Joint Christian Council, nga tuyita Bishop wa Kampala Diocese, Pastor Joseph Sibadda akulira Born Again Faith, Pastor Rwere akulira National Fellowship of Born Again Christians, ne tuyita Bishop we Namirembe Diocese, ne tuyita ne Mufti wa Uganda Supreme Council. Agamba nti abantu bano bonna bajja ne batuula mu lukiiko ne babasaba okugenda nga babasomesa bateme empenda ez'okukendeeza ku bintu ebirekaana naddala mu budde obw'ekiro. Ne twogera ku bintu nga bwe bibadde bijja, ne tubabuulira challenges ne complaints ze tulina, ne tubasaba nabo batuwe ku magezi, we tusobye batuwabule, naye tutegeke engeri y'okusomesa abantu baffe. Lwokutaano lwa ssabbiiti ewedde ebbaluwa eyo yatabangula abaddu ba Allah kumpi ku mizikiti gyonna ng'Abasiraamu omwali n'omulangira Kasim Nakibinge n'akulira ddaawa ekibuli Sheikh Nuhu Mzata Bate baalya mu ttama. Njagala kukakasa nti yenna akigezaako ajja mujjutuka, saagala kwogera bingi kuba ntijja kutuula butuuzi.